naye ekiri ewaffe ku ground bomu yeriwo kati bantu bonna abaganye okutambula saaya kutegulula bomu wano nga kamwesi wenyini nyini poliisi motoka egitadde mu kkubo egiteeka mu kkubo n'eziba buli luguudo lwonna buli muntu yenna teriiwo atambula kubanga bagenda tegulula bomu saawa eno kaveera kali eri kemulengera eri yebomu akaveera kemulengera eri aka guriini yeyo bomu bano wenyini nga ku bitanda akali awo wakati nga mu luguudo abantu buli omu yenna yenna ye buli omu ayeezisa aliwala naye nga saawa eno kyekyo ekiriwo tebannabagitegulula abantu bayita bbali abasirikale be bokka abaliwo abali muleeya n'emmotoka ya poliisi yeeri wakati kyekiriwo saawa eno naye tebalina kirala kye bazzizzaako njabawa information endala.